candidate wa fe mchala Pamela Grace Ranyero aino kutisi watisi wakubenda maso mungakuwa eo mwami BBC kwa waita Hamugisha Dennis atuari mweri umakukake kuanga uruwe nso mwajuta natike mwami Hamugisha ono avera mkubi ya masimu mchala mfumo mkubi na kusawa mkako wechilo musambu mkamba ya kalama sisinkane ebifo bya ayogera ko akyusa buli linnya lya hoteli nga ayagala basisinkane ne kandidati waffe omukyalo mufumbo nga bwamutiisatiisa nti alina byamuzuddeko akuba kampeyini ng'essaawa ziyiseeko omwaka eno DPC tumaze okuwaba mu kakiiko akakulembera akakulira ebyokulonda commission twagala mangu ddala batuuze olukiiko tumale okwogera ku nsonga zino mu nkufu waazo omwami DPC avuse ekintu ekigenda okutiisatiisa omukyala atiisizza yennyamizza abantu era n'amaka g'omukyala agatadde kwasambatuko akatategerekeka olw'essimu zaakuba ekyo ensonga eno etwennyamizanga ekibiina era twagala ekolebweko akakiiko k'electoral commission mu bwangu ddala. This is Kingdom TV.